Kali, webele nyoko wango tukubele ya nzee waswa Emmanuel. Zubira muli bulungi nyo ke musinzira mwina. Mwebale nyo okuyamba abantu b'emisongo kubanga muyambako. Togero bebaza. 0750198811. Oyitako n'otufuna n'oba ng'osobola kubanga okwatagane bana Uganda. Nitubafunire ekyo ekitone kiba kirimu ak'okulya, ky'okusulako n'ebisigadde. Ne basobola okubanga babeerawo mpolampola obulamu ne butambula ne batasigalira nnyo mabega. Nga bweri ekola yaffe tutuukira famiri ze zitali bulungi ne tuwayamu nazo ne twongera okumanya embeera gye bawangaliramu. We ntudde wano nyinawo abaana ab'obuwala bawerako be magattagatta mbalaika bayingira omusanvu n'okusoba naye tugenda kumanya lwaki webali naki ekigenda mu maaso. Nsanyusa okusanga maama. Ojja kunyongera ku ddoboozi ibenga eryange. Uli otya? Era ndi bwe ntyo. Siri bulungi era mu mbeera nga bwe munsanze. Mujje baleke emirimu. Bwe gityo bwe gityo. Era tegitambula. Amannya go bakuyitaani? Amannya gange bampita Lucy n'Antale. Lucy n'Antale nyongera ku ddoboozi. Nga wodde eryange nti zeewasa Emmanuel. Ze Lucy n'Antale. Okay. Amukyala Lucy n'Antale oli otya? Oli bulungi? Siri bulungi era embeera bwetyo ngeri ekikazi bw'ogiraba. Nze maama, nze taata. Okay. Muli mutya? Mujeba? Ke mwina maanyi muli mba nammwe. How are you? Fine. You are fine? Okay. Kakati, maama, bakuzaala wa? Nze. Kale ndi mukyala munyalwanda naye banzaalira muno. Ewaffe simanyiiyo. Era muzeeyi wange yeebase mukono. Ewana tomanyiiyo baakuzaalira muno. Kitegeeza oba munayuganda. Ndi munayuganda. Muzeeyi we yeebase mukono. Yeebase mukono. Olina emyaka emeka? Ntomera mu myaka kati ngenda kuweza ataano. Ogenda kuweza ataano. Olinayo kuba Oluganda? Sirina. Nazaalibwa ndi omu. Mutaata wo ne maama wo? Mu maama tuli babiri. Naye brother wange simanyi egyali. Yabulirawo? Simanyi. Kitegeeza asigala omu ku nsi? Asigadde bwomu. Bazadde bo bombi gye bali? Maama saamulabako. Ate taata? Ye namulabako kale nga nkuze ndiko n'abaana nga bamanyi nti yaddayo e Rwanda. Mu ntale ezaaliwo yafa then oluvannyuma n'ajja ng'anoonya omwana we. Oluvannyuma n'andaba. Kati wakulira mikono gy'ani? Nakulira mikono gya bajjajja abazaala maama nabo baafa. Bebe mukono? Baafa. Kati taata wo ng'amba nti yeebase mukono bamuziika mukojja? Yali aguzeewo akapoloti. Eya akapoloti ako ngeri gye ndi nti ndi mwana muwala. Namaliriza neighbor. Kale nga bw'omanyi nti twali wampologoma nange ndi wampologoma. Ne namaliriza akanyazeeko akatunze nagenda okuyaayaanako okkagoberera nga sisobola siina kye nnina. Era n'essaawa eno yakatunda. Neighbor wammwe yali alyanje taatawo? Kale yali ayita taata nti kojja nga bw'omanyi era. Ebyekika? Yali kale nga bw'onogamba ntusisinkanye oli wampologoma nange ndi wampologoma n'amuyitanga kojja. Kati ye bwe yalaba nti taata afudde n'amanya nti ndi mwana muwala ye nange anaatunda akantu ako nagenda okugezaako okuyaayaana nga tekyasoboka. Nga tekyasoboka? Nga tekyasoboka. Ndi mwana muwala nengezaako nengendako kugomboola ennama ne banvuyavuyayo oba ye yagulirira simanye ne baŋŋamba bwaba yafa oba oli atowamujjanjaba biki biki kati oli ayinza okuba nga yamujjanjaba yatwala ebyobusika ne mbagamba nze omwana mba nti obutafuna busika bwa taata ne bw'aba afudde nga ndi Bulaaya neera bwe nkomawo n'ofuna obusika bwa taata kuba ne bwe mba nfudde sinaye bagenda kunziika. Obudde buno awo nange we ngoberera nti bwe balina okunteeka nga awali amalaalo gawali. Kale yali poloti naye poloti ezedda ng'era bw'ozimanyi kaabanga kawanvu bwe katikati ndi awo bwento ndi mu bbanga ndiwo lwa kisa kya Katonda. Kati mu nsi wasigalako omu? Ndiko bw'omu nga bw'ondaba n'abaana bange. Ozaddeyo abaana bameka? Abaana bali
musanvu bishye cyafuka ikikacha cyafuka ikikacha boje wabazara ikikacha bekirwa yana boje nabazara era bwe batyo Nenga je baziki boje wali boje baziki waje bali yana bwe na ba kitaa bwe yana yafa yafa atunze tunze era bali wali bwe nawe era bwe wati obu kugamba nesigala okwerandiza ngo omungera bondaba kubana abaana tebalina busobozi abamu era tebali ku okusoma nga sirina ssente n'abo baabo bukya batandika tebanaba kuddayo okusoma mubaddengawo mutyana obulamu bubaddewo buty okuva kugamba watambulira bukojja temera muko obulamu bwe bubadde ng'omwana omuwala ng'okula era omwana omuwala nga nkula embeera teyali nnyangu era yali bwetyo nakwira mu mikono gya kufaabikana nga seetegeera bwentyo mukama nannyamba era ne nkula tuusa bwe nnatuuka okufuna obufumbo ya n'obufumbo ya bwe nalimu era tebwali bwangu bwebityo ne mbanga era ng'era omukisa gunkutte bubi ensinkano ey'omwami yali etya ensinkano ey'omwami yali bwetyo era ng'eyeebukojja mu bugumi nga siina kyakukola era bwe nnatuuka ne nzaala naye ne gye nnazaala abaana naye era bwe bityo nga tebitegeerekeka famire enjavu nga famire era nga njavu nga bw'oyogera kugamba ne ndabanga gye nvudde ne gye ŋŋenze enjawulo ziro kati awo ne mba ne mukwano gwange eyankwata ku mukono n'andeeta mu Kampala muno ngakuleze kukola ki yandeeta kale kukola bwe house girl baakuleeta oli ku myaka emeka okuloba house girl ngandika abaana sooka ne mbalekayo owa taata waabwe enfumo bwali butabuse nga butabuse ne nzija ne nkola obwa house girl bwe nkola obwa house girl ne ntandika okukola nagenda okuddayo eri abaana bange nga abamu ne nvunza zigalidde ne mbajjayo ne nfuna akayumba ne nva mu bwa house girl kati bwe nfuna akayumba ne mbeera awo embeera n'etabuka kapito gwe nali nina nanzigwako walinga okola biki kale nga ntunda kasooli ntambuza nga nkula n'enfumba n'entambuza n'entuuka okulwala ekifuba ntambuzemu katono bwagenda mu house girl olwo olina abaana bameka nali era nga nali ndiko oyo nali ndiko oyo nga muto abalanga bakuze ng'abala bavuddemu n'embalekayo kati bwe nzija n'oyo ne nfambikana ne nfambikana kyate yali mu bibambi yanzikiriza n'omwana wange ne nfambikana ne nfambikana kyatuuka era awatali wawo mbeera neetandika okukyukamu ne nvaawo ne nfuna akayumba kaali ka 2,000 Ludda nali Lugala yamusookera kati oŋŋambye nti watundanga kasooli neetandika wamutembeeyanga wana wa namutambula ng'otya namutambuzanga muno ne nzirako eyo emmanga ewaba namutebi eyo nga ntambuza saa ne kituuka nalina akantu kano kati kano kagoyito kagoyita akalokooli ne ntandika okulumizibwa ng'ekifuba mu ngeri y'okwetika bwe nagenda mu ddwaliro ne bagezaako ne bankeberako baagala okunnongoosa ne bansaba 8,000 banzigyeko omusaayi ne biremererwa nga sirina ssente awo ndeesa abaana ndi kufaabikana embeera neetabuka ne sibitegeera ne mbeera awo ennyumba ne nnemerera ne bangoba nsuzeeko ku makyaki bwe ntyo bwetyo embeera eyo ebintu byennyumiza bya myaka emeka emaliga okuva olwaleero wayiseewo emyaka era giweze nga ntambula bwe ntyo era ng'embeera bwetyo nga bw'otambula kati akakantu kaawona katya akalokooli munnange simanyi oba katonda mwennyini olabira nga kabuze kuba bampaako awo kumpeka emulago nemmirako ne baŋŋamba banzigyeko omusaayi balaba oba kakansi oba kaaki ne nnemererwa naye olw'ekisa kya katonda n'okuyitanga mu kusaba nga nsaba nkasabira kagenze nga kakendeera kati okuba lwaba mu kukola mu byakasooli kuba wayali source of income wadda kuki ne ntandika okwozanga ku ngoye
awo nembeeranga ko mu ngoye ntambula njeza ku ngoye akuwaayo ettaano akuwaayo akakaaga akuwaayo essatu akuwaayo ebbiri ebitaano nembeera awo bwentyo lockdown naye bwazize okwoza kati nekuggwawo kati ennaku zino mbadde neekwasanga bupanika ye lwalwayo lwakuba sikubye abaana batambuzaako oluusi ne babaolya oluusi tebabulya ne bonna mu ngodi oluusi ne nfunako obuduuka nga bubiri abantu ndako zine bajjayo bbiri bitaano ssatu leero tebwatambudde bwentyo bwebabudibe mumukola buti babulya bano nekibe ekyeggulo namungodi bwagaana okugira okuggwawo anti oba togenda kumuzza kumutambuza era kiba kyaggulo n'obateerako amazzi ne banywerako ne beebaka kati lukapita wenkya abaana avaawo ŋŋenda ate ne neewolayo n'enkola bwe mba nfunya ate ne nsasula ebbanja bwentyo gyembeera gye mbadde namungodi eyo n'eppaani by'otunda biri mu kapita wa ssentemeka wanzijayo kiremu kitundu n'omuceere kiremu kitundu kigula mutwalo era bwe bityo justi kubeerawo buto kati naye bamuseera kugamba kutaba kasito kufuna baana kyeba nti bafunye okola ki kyebaliddeko kyebaliddeko wano wetuli wani wano omukyala mu kusooka olw'embeera gye nalimu yasooka kumpaawo obuyimba gye nsuulirawo obwereere muno okumala omwaka mulamba n'ekitundu kati naŋŋamba nti omanyi nti kati tandika okumpaayo ku busente emitwalo 8 naye najjo nensooka nenkuŋŋanyako ng'oluusi nfuna mpita n'enjozaayo obuntu nenkuba naye nayo etuuse okunnemerera obusente tebukyalabika bukyala okudawuni agwawo embeera yakyankalanira ddala kati ndaba osituoleze okuva ku ono line weti paka ku ono bano be baani kati ono n'oyo ono ba mulenzi omu kati ate ono n'ono ba mulenzi era abaala be bazaalamu be bakusuulira sooka olindeko abalenzi nga batabaniko batabani bange batabani be babazaala kati omuwala ye olugira bwati n'ategeera nti maama we gy'ali nga yajja akusuulira olugya nga zekulabako olugira maama nti yanze munnange ebintu byammwe bibi bazzukulu batabani bo be bazadde bano bazzukulu kati nga ggwe b'onooba ofuna simanyi gy'oba otambulidde mune mbandyawo ngwa nga mukyala wange aleese oba mukyala wo oba mukwano girlfriend eyo simanyi ogenda okugira naye okumugambako oluusi talyawo tabitegeera naye si yalina oluusi mu myezi ayitayo kyalumu ewange bwe bityo ekitegeeza bakamwana bo bo olwagira nga obulyambi tewali nga tewali ne bakusuulira abaana bagamba ki nga babakusuulira era bagamba buyambi nti atukooye tukooye obuyambi abatabani bakola mirimu kyabo omu ono yali poota ng'apoota poota abaana bakubizimbe omulala yali atunda yali kale baali bamukozesa nga yali akola ki tugende maaso bintu byakweyiiya era byakweyiiya naye nga sigamba nti balina kapito waabwe nedda kati mbuuza obuyambi ofuna kyenkana ki okuva mu baana abo siina mwana ndetankano nti oba 2,000 giigino bakulanga ki simanyi oba okukula kwetta era ekinene ennyo oluusi oba olyawo oli akuleeterayo 1,500 n'akuwaayo 3 naye nga ozetenkana kyezibamala nkufuna bulungi nnyo naye olw'ekisa kya katonda kugamba nti okubonaabona si kufa n'obeerawo n'oguma nga tolina kyakkola naye nga nabo beetaaga okulya obulungi beetaaga okwambala obulungi oyo mutwaleyo ebake
Beta agana woku sula kawa lundi. Ni rango la bimbe ya jituli. Teye ya gazi la yini ya yu gira koyo. Njilaba. Na wizu kwa ngonye njilaba. Kati, musiba wa mutia wwe na wazu kulu kama. Kufa yu kera. Noga anti ngomu za de jaja wabana. Ina jaja wabana mtete nkanya kati nzo kufa kumacha sinate kako kakuli ya mkama. Jaja wakakasa. Sinate kama. Kawe chikopo cha chai. Na ye ero mwana mtete nkanya manyati nzendi mkulu sina gwenyenda kwa lati. Kukavila. Ni wadine chikopo cha chai sinachima. Na yu lusi yori mzida chisabu amanyati gundi. Yomu liya wana kuwa ichiro ya kawanga. Na weno yia. Kati temuna wakulia, ni tugenda, tunechemza tuchise mchitabike, sadiza tuche tugenda mu. Chowe chidi? Ila tewali. Tewali. Nuhu na bebasa, nuhu na mtu wale. Bebasa nwa kukou wadu anjala? Ila ke njala. Ye bebasa nzo tuka kwezi. Wabu na mungu dibuwa sigede mu mba wadeko nilari yako. Kati buwedemu? Buwedemu. Kati mamu, nina mikono jangyo wana Uganda? Nisimu. Mkaka sabatia kunyamba. Ilaba yes. Nyamba bijo. Yes. Tutaandikilewa. Chiriwa chikuwa tutaandikila kia chisokero kwa mbudufu. Kulia. Abana wababa. Beta agu kulia. Beta agu kulia. Beta agu kulia. Beta agu kunywa. Eneba kasi ya mlembe. Langabola haba chukafari soba wakafunya. Abamu ebigoyo sula wansi angabola ba we natindira ko no sula wo. Abamu ne basula wano. Toko rinde. Wano we made ntude. Yese botata. Asula wo. Asula wo tya sula ko ne yebaka. No wali wa sula wa. Ubutuda au. Bane bata debi mbe kamera. Yese bo. Bate kawachi. Bate kawachi blanket inge ajo ne bago. Bani aba ani asula wano gwenjagalo labako. Asula wao, ono ya asula wao. Mwaru ulioja? Nyongi na kudobozi tuulisi na nye moko. Ulioja? Sii, bolonji. Bangami usula wano? Eda chikaze maze wano? Akantuka njize? Eda ina chakura. Na ama gurumpuri ya tega chaweda? Mbele la sina chakura, mbele nina kuiba kawebasi. Wangami ya manja gwani? Mutesijeni. Soko sababu mfariso. Banda Uganda basabe. Umfariso guguwa wano. Osu kukufune. Bande nsaha kuku mfariso na school fees. Banange bada yu kusumero na enze sinina genda kusumero. Bande nsaha kuku mfariso na school fees. Bande wanoze mbade ntudeo wala mfuka mideo. Sise miti. Nkokoto. Kuchene chupapula chari muufa zineza jaka. Chinyo kukacho na wafu mitanga bochulida. Basaba yo mfarisowe. Mute saa kufune wa asula wano. Tugenda genda kone eri muna tulabe bifayo. Na yemba saba yo mfariso. Mute si asoka kufune wa asula wano. Kuba wano wafu nyonyo nga bochulida. Te wate gerikika. Sagara mbalimbe. Aha. Gwori otia. Gwori. Gwo feke robatichi. Seliga. Seliga ya kuruma. Wafunye kudagala. Baku hitani sema. Wabuta Jordan. Jordan. Wenu yogeza nyindo njerezo na zizibie. Sawa yu kudagala. Oba ya mila simanyi. Kuwa afuke na sawa yona. Bambanga abanti. Halabi kuwa sote yedi kuchiwanga. Na yenga nezi mtu wala mduwa ilonda baba sawe mulago ba mkebele. Elabu watu wa saa. Sawa mnye abafu awekela. Aba awekela. Elabu yeba kaili chitanga ngobo mtu wa mkulu kugamba. Nukulia asiza mkamwa. Na yoro mbeda sina zi mtu wala mulago. Ndabeba dokita basobolo kumkebele balabe cheche ya mtu kako. Chovula nasuwa kungati ya Jordan ya ngameze chochanyi. Gola vya Jordan. Kati omutu unawai nukubanga inakewa yabi mubiki kako. Mpe uo nevila. La soko kewa ansi mkuru. Uncle Jordan. Sembe ya kuwano. Ainukubanga yamba de. Ngabi kidua ke sweta nevila. Na yomu unu obunyo govu.
bwe mukwata ko mbuli obunyuma buli bweru tewina ke bulimu mukalu muzibu mbasaba yo kongoye neki jacket jo danena afune ki yebikanga kuba empewo nyingi buno obudde naye nda batategerekeka jo daningola bende empewo mwanji saba yo sweta ba anti bakoye sweta mwanji jo dani baga min saba yo sweta Jordan mukou embira jali musinu jiro damu kafoko kugume mpola mpola oli otya nigulunji amanyago anyaga ange bampita gutabinja anisha gutabinji anisha tata aliwa tata simani unyanga mbya surano kunkokoto gogo sulawa sura nai wanji jaja vamu kusaga basura nai gutabinji nji wano wote kablangiti nosula kugokoto ii oyisibwa otya mukiro ila webicho webicho soko sabo bana Uganda bakuyo mfaliso na Uganda abali eyo madensa umfaliso nebyeta gobyo kusomero kubanga luli bangoba sina school fees Jijange talina sente madensa ayo kumufaliso ne school fees. Gutabinji. Usomera wa osoma kilasi meka. Ni P5. P5. Usasula sente meka kusomero. Kusomera sasule mtwaru 15. Mwaka wayo meka. Tituna wayo. Umaze na kumeka kuvaliba goba. Week 3. Week 3 tosoma. Yeah. Ate gwo soma kilasi meka? Ndi musiniyato. Siniyato? Gwe bagoba di? Bangoba wiki ewedde. Ezo ziri meka school fees? Diri abiri mweta. Muwaddeyo meka? Tewali. Jaja. Wenziga tamu ziri mitwalo ng'ana. Osubira zifuna di? Simani. Tujja kulimba. Bale Uganda bagambe. Bakuyambe kubazzukulu n'abaana. Era banyambe kubazzukulu n'abaana simanyi gege mazima. Era abo bagoba ne batuula ne bagoba ne batuula ne kusoma ndoza baneetamu n'okuneetamu. Bwe bagoba olinda obusungu eri basa ne bukka n'obazaayo. Bwe bulinnya. Ne babagoba. Ekisooka kya byonna. Bannayuganda babeereyo nga basobola okuyambako. Olina agamba nti ampaayo omu mbeereko naye. Kutabinji oba ono. Singebe omuzira sana gama nti wai, mumateka tukolagane, abana ngezeko kubako kugenda virirako. Osobola okuba wayo. Njagala at least nenfuna, mchiba nga kisoboka nga basobola okunyamba, ne banfunira bwe nsobola okubeera nga munda virirao. Osaba, ogambi, tosobola ku, tewandi agade kutamwana nomu kubolila. Mbele nabo. Uyagala obalabira kubanze embera je nakuliramu nakwira mu mbera mbi nga njagala mwennyini mberewo manyo omwana kyali denga abasobola okunyamba banyambira awo nekirala mve mu duka duka ngera bwe mundaba naye nga nsobola okubeera awantu kugamba omutima gwange guwummule manye nti kati wendi asobola okunyamba nyambira wano n'abaana bakulenga bamanye nti balina ki baina jajja. Bwentu bwenjagala. Kati ate omulala asolo kukuyizaayo omulimu. Kuba wangatiddemu nga capital goyina tasuka gumu bbiri. Era omulimu mba neetaaga capital mwenfuna capital nsobola okufuna kye nsobola okukola. Naye capital mba simulina. Nange buno bupaani mba mbuvaamu. Kuba tebutambula. Business gy'osobola okukola esookerwako gy'ogamba nti singa eyo ngifuna. Business jemba nsobola okukola nti singa eyo mba njifuna. Nsobola ofuna okufuna ekifo, ne nteekawo ekibanda, ne nteekawo emmere, oba n'amanda ago. Nensobola okuba nga mbitunda. Era mbyagala naye siina busobozi. Okay. Opozi wa erinnya nirabiddemu katono lyaba erinnya ki? Nze Lucy Nantale. Lucy Nantale. Bwate muwulidde ensonga ze 0750 18 88 mukaaga
Ombera jarimu taina family effects ze zali Rwanda zino ebintu bya genocide bino byamvira kubanga afira family yonaji yali alina obeya ndi baddeo alina abazukulumba labi basulano wansi wano etusuwe tuli wano nkoko tonjerere yeri uwa bisi wanyogoga kulika abalwadde ngono Jordani beta gengoje yokulya okwamala nokusula basaba mega iride buli mato leo chalina munziru kiri tutaze ku family eno abana abantu bafune okusula abana abubwala abano jine emyaka tegina kusula kutaka mbasaba munyambe omchala ka business afuneo arabika aliso committed okulabirira abazukulu bano asolo kubako ebatuuka mwinamba kunga nemba kola buli mujoli oyambe ku bantu beggwanga lino tusolo kubanga tubeerawo nabo babeerewo nze wasomanira.